Kano akasajja kasiru nakagala mu karantini nga manyi kananyamba mu bunaku bwange. Owulyama tekanyambye mu bunaku bwange. Kaswa na mmere. Owulira nze Biru bampita Birungi Nanyange muwala w'ennyonyi serya ntama ndi malaaya. Owulira nze ngewe ndi malaaya, nze sina kintu kyentya ku nsi ya Mukama Katonda. Ngeri we ndi malaaya, gavumenti tetuyambye, tetuwadde kawunga, tetuyambadde ki. Nesawo nenetulako ako akasajja kamaike nenketundako kampa emitwalo egi 2 ne kanneebakako. Kati kanfukidde ekizibu ewange mu nnyumba yange. Akasajja buli kanaku kajja wange. Amma olaba kati akasajja kanfukidde ekizibu. Naye lwaki siyombako kankubye n'okunkuba enkovu zino zonna zonna kankwagudde enjala byonna byonna. Nze simanyi gavumenti kyetuyamba, kanumye n'okunnuma. Naye nte mulaba nti ensi egenda kugwa eddalu, buli omu agenda kulya munne. Kati lwaki muleka? Kati muleke kuki? Anumye.